Omusomo gw'abavuzi ba boda boda okuva mu magombolola ag'enjawulo mu kibuga Kampala wadde bakungaanidde ku Club Obrigato ogutegekeddwa ebitongole eby'enjawulo ebibadde bikulembeddwamu ekya Road Safety Coalition mu Uganda wamu n'ekya Center for Policing nga guno gubadde gutegekeddwa okubangula abavuzi ba boda boda ku ngeri gye balina okwekuumamu singa babeera bakola emirimu gyabwe. Omusomo guno gubadde gwetabiddwa Minisita wa Kampala Hajjatimisa Kabanda onanjidde ku boda boda ekyamudde abavuzi ba boda boda abakungu okuva Ministry y'ebyenguudo basente be ba boda boda wamu n'ebitongole ebirala. Abavuzi ba boda boda mu kibuga Kampala wadde bakungaanidde mu musomo guno nga bakulembeddwa mu bassentebe baabwe omubadde Frank Mawejje balina ensonga ez'enjawulo ze banokodde ezize zigootaanya omulimu gwabwe. Ezimu ku zino mwe muli eky'abakuumaddembe abazze bakwata pikipiki zaabwe nga bayambibwako abantu abali mu ngoye eza bulijjo ne babaggyako pamiti zaabwe. Abavuzi ba boda boda bano mu Kampala balaze obwetaavu obwa gavumenti okulaba ng'ebakendeereza ku nsimbi ze bafunirako pamiti n'amakubo agatwala ebidduka omulundi ogumu oba gayite wanuwe nago gasibwemu obupande obugalaga kino kikendeeze ku bubenje obususse mu makubo gano. Waliwo n'abagoba ba boda boda abamu abafuna obubenje omuna atemwako oggulu omulala n'atemwako omukono gwo ogwa kkono nabo bavuddeyo ne bategeeza nga mu kiseera kino bwe bali mu kuyita mu kiseera ekizibu era ne balaga obwetaavu obwa gavumenti okulaba ng'ebakwasizaako mu mbeera eno enzibu gye balimu. Minisita wa Kampala Hajjatimisa Kabanda mu kwogera kwe Agugumbudde ebitongole ebikuumaddembe bikozesa abantu ba bulijjo abatali baabyo ne bakwata abavuzi ba boda boda kya gavumenti kikyamu nnyo era nga walagidde obwetaavu ensonga eno esalirwe mangu amagezi. Mu kino Hajjatimisa Kabanda agamba kino kivumaganya erinnya lyabwe ng'abakuumaddembe wamu ne gavumenti okutwalira awamu. Kamishina Minisitule y'ebyentambula Dickson Katushabe mu kwogera kwe era akakasizza aba boda boda ng'ensonga zaabwe naddala ezikwata ku pamiti nga bwe bagenda okwongera okuzitunamu okulaba nga bayambibwa. That may be about boda boda leaders twakwatagana bulungi ne KCCA bade nsaba nga gavumenti tusooke tuyite these leaders tudemu mu musomo guno. Ebimu ku bitongole eby'enjawulo ebiwoomya omutwe mu musomo guno nga bikulembeddwa mu ekya Road Safety Advocacy Coalition wamu n'ekya Center for Policy boogedde ensonga ez'enjawulo ezibaviiriddeko okutegekawo omusomo guno. Karuna Chibule, Dot TV, Amasukulum.